Tanga buli chimu, muri mwa bantu abamungu okuvala yatandika relationships. Alaba musajja gwafuna yagenda. Alaba gwakwatagana n'omuntu yagenda. Bwoba muteeka continue ku mulimu ne bwe kiba kimba wa prize n'agamba njagala ba receptions, njagala abawala abasobola okukola nga ba receptions ne cashier ku makliniki ga. Naye nanga naye era bw'akiraba n'agamba muno ne bw'ateeka ya application alaba ye bagyebakira nga kumpe qualifications zonna azirina. Abasajja abandaba ku TV esaawa zino tumanyi okuva edda nedda enkola ya twanaabanga ku byoga ekyogo toyina ky'okoze era kisanyukira nnyo nti abantu oba kiki oba kiki ye nga ye twabeeranga bw'okwata mikisansango bw'okwata namuli bw'okwata akambula ate bya bintu bye mumanyi simanyi oba lwakuba nti no mumanyi mannya malala nti akambula abasinga obungi bakayita kitengejja akambula abasinga abamu bakayita lunyereketo lwaki olowooza akambulwa ako akambula kasimbwanga tunuulira ebikomera by'abantu abamu wadde mupangisa ogenda okulaba nga mu baketi omwo mulimu akambula ogenda okulaba mulimu kamubiri akabbulanga mwekali ogenda okulaba mulimu kazunzanjuki not because that oba ye nga ye oba ki naye abantu baafunanga nti omuntu embeera yeerabanga naye omuntu abeerawo ne bamugamba nti munnange nno omanyi nti ye omuntu bw'akula ne bw'oba okuze ne bw'oba ogenda mu kino n'abakooko ku byobo ekyogo tekiriiko kintu kyonna kyonna ebyogo ebyaffe ne bw'oyimirira w'olina okuba essimu n'ogamba nti ndi mpigi bampeereza eddagala ly'ekyogo ne bw'obeerawo abaana abaana mubawe olumanyo brain boosters waliwo ebyokulya ebizimba obwongo brain boosters omwana n'abeera nga ali very active naawe kennyini ng'omuntu omukulu mulimu bw'otuuka ekiseera n'otandika okwerabirabira omujjukiza bweguli musime ku miradi egy'omujjukiza ogwo muzinywe.